Wa just mbera nse. Mbera nse. Mbera nse kusumbuwa. Ano mbera nse kusumbuwa tomanyi nyo kiddako nga totunula gyoyise. Nga totunula na gyolaga. Mbera nse we kusumbuyira. Ogamba otadde gye siniya. Ndi wano. Oli bulungi. Yebale. Kyali mwe. Kirungi era okuddamu okufuna. Amina. Webale kujjumbira akantu. Alhamdulillah. Laba ofisa yobude nojja noga senior tukoleyo. Ndi ku login. Mpaka sanje. Yes sebo. Ojumbidde nolo twasemba tulera twali ku login. Jaman, twali ku login. Wajja ne manager Alex. Najja ne manager Alex. Nasooka atuyiwamu olusaniya. Nengamba bulijjo osimbula olusaniya bwotyo. Ne twali Alex nga. Manager Alex baletayo akokunywawo. Ng'asumbuwa. Byaddala. Nyango mulamu manager Alex ni manager wa wano Alex. Okakasi. Ule. Nyabo. Tulire kuswabulawo. Ogamba otedde gye senior. Ndi bulungi. Kyekiriwo. Nzibulira. Mix ozibulira. Nakoze nabo bina ali kula ze tape, ochajukira tape. Compact. Ziri ze twakolanga mu cassette. Mu cassette. Ze mwakolanga naye wali okwo gomulebe. Nazisanga nga waliwo omusajja azitunda. Mwaka kyogo. Ndowooza 26-27. Nani mukulu 26-27 kakasa tepu zaaliwo. Byaddala. Nga ziriwo. 26-27 nga twali ku CD nga CD ekutte wansi ne waggulu. Nasanga tepu weeziri naye nga CD eyambuka. Ebyaddala. Abajjukira 26-27 tepu zaali zikyaliwo naye nga mu maduuka zitandise okukola old version. Nga new version ekola ki? Nga bolaba flash ku CD. Kati awo nasangira music. Awo ng'oliwa? Nga ndi koba awo waffe wenakulira Kasanje. Waliwo akalo ke bayita koba? Ne waliwo akalo ke bayita koba. Wenakulira? Nze ndi munna Kampala. Ogenda Kampala okuva e Kasanje kilomita 2. Okuva e Kasanje ogende Kampala kilomita 2. Ne bagenda bakolera oluguudo. Tugenda kweyagala era bakolera oluguudo zigenda funda zibenga 7. Kino kigaba minisita w'enguudo kati aliko. Yani. Nze gavumenti bali. Nange simumanyi. Ebyaddala. Mbadde no Katonda wamala. Ne kati balaka balina gye bamutaddeeyo. Naye kati olina kweyogedde nti oli munna Kampala. Munna Kampala yaliwa? Munna Kampala yoyo gwe nga wayingira e Kampala ng'olina emyaka 15. Gwe nga wayingira e Kampala ng'olina emyaka 2. Gwe nga wayingira e Kampala ng'olina emyaka 11. Gwe nga bakuzaalidde Kampala. Oyo munna Kampala. Munna Kampala alina kubanga akola ki? Ki ekimufuula munna Kampala? Ekikufuula munna Kampala kumanya sisitemu ye Kampala bw'etambula. Kampala tetambula nga Kasanje bw'atambula. Etambula etya? Kampala erina sisitemu agitambuza. Nti omwana w'e Kampala obadde okimanyi buno nze nsobola okubeera ku kyalo naye nga sirina kyakkola. Ne mmala olunaku lulamba nga sirina wenkozi. Ng'oli ku kyalo? Ekyalo nga Kasanje oba mu Kampala? Nga Kasanje. Naye ng'oli onywa? Ate oba olima? Tokiraba? Eri Kampala buli kadde olina kubanga oli bize. Bw'oba tukutte kafaananyi kano passport photo jangu tukube ng'ogenda okola ki? Ng'ogenda oyimba engoye mu owino. Bw'oba tukoze ekyo waliwo bataano baffe ababanga ne butiiki ng'akuyita okutuulawo awo nga gwe just otuulawo kasitoma abaana ba amu bakimanyi kasitoma ng'okimanyi munno omwana w'e Kampala asinga akubye ekipakasi ebyaddala lwansonga oyita buyisi bantu DJ Senior B egyo gyonna mirimu jankuguze nekuletera ka t-shirt abayita abasibe baba batunda siba bamanyi maduuka kuduuka kubeerako abantu nga 6, 7 twabeerangayo eyo kyali wange naye omusimu muba n'abayaayo kubanga nze kagamba ebyo n'ebyo bw'oyogedde ako engeri egyo embadde simanyi nti egyo mirimu gy'abantu nabo bayiribiwiri nakyali wange nga nange naakaje Kampala natukira mu kutembeeya mawulire agabukedde
Watukira mu kamera. Gwe kati tuli mpako omu. Yeah man. Omu ku baboyi betwatembeyanga na bamawulire. Nga ngamba manyi sawa za lanchi. Yeah man. Tukirire ku mawino tuli eki akatogo aka rais. Wabera ile akatogo bayitanga yo. Ka 2 3 baba kati bakuongeza. Akatogo kayo katika 12 bakuongeza. Abachala bakolera mu kajero ne bakafumbiranga je bakubira ebinyemba. Webale. Emanju wana kibubulu. Baza kati bakola simayo babachala bachaliyo ma. Segera. Abachala bakoleranga nga bafumba akatogo akawoma. Ebisere byakabanga ka 2 3 nga bakuyira ko ne supu w'ennyama. Yeah man. No solobeza bitya. Nolya. Kagera no yimenga ati tuba tugende eyo tumala tudda. Asanga gaya atunda zino bazita kateni na masuka. Ne biparking. Kateni masuka, kateni masuka. Biparking. Yeah man. Nga bikutte. Nenga mchafu bwati kati tutambula ajja agamba baboyi ne mali njitunda atembe ipoa. Ne nze ntika wali kuti kuduka lya mwindi mvajje kuva. Wamuli nase numulete nze nenda. Nga amulaga masuka kuliko piro bichi ne kateni seti zali kateni nya bina babipakize ne bawandise ko bati ukavera bawandise ko bati. Nga mbuza meka jati ku byedduko bimanye zino zibanga metwalo 7 5 ninze ne mpa mutwalo. Pesegera mvabbi kuva kulya mazima gumpa mutwalo nze ngende. Katoli abalamu ebyaddala. Yeah man gachi. Masuka pe ya 2 kuliko piro then ne set ya curtain nga akwata eche nga nago mu kitundu nga mugaleta se nga muwo vera bombi. Atuddayo tukola alina package ye abakola shopping tumala okola tudde waka agenda okusaba okula ewaka byaguze nga bakwata kapiro case kamu ne bakambazaamu ebiveera mu. Yeah man. Ne bakaparkinga kaveera kongo. Kanasaba okula ati bojjamu kapiro case ako bipapula bibiri munda. N'amasuka nga kyekyo. Nga muli masuka emu. Kata temuli suka. Olimba naawe. Temuli suka yadde ekitundu kyayo. Naye bakwata piro case emu bweto. Omanyi kapiro case kano kebambaza mu piro. Nkamanyi bulungi. Kebakwata munda waako ne bakateekamu ebipapula. Nga bitobeza ne bakazinga bulungi bati ne bakagolola ne baparkinga mu kaveera. Ati munna Kampala olina okubajjowa. Obadde okimanyi bunno nze ngula nnyo ebintu ku street mu Kampala. Baada oluguudo olukulu kyannemeseza okugulako y'Entebbe Road. Lwaki tekuli batembeeya. Iyo abananga babeera wawe ekibuya batembeeya mu jjaamu. Batandikira na najja. Kati Entebbe Road ogiyita Kibuya. I mean Kibuya kituufu gwe Kibuya ogamba mu Ntebe. Entebbe Road. Entebbe Road. So Entebbe Road aviira ddala eri ku Kampala Road gy'aviira. Kusaawa ya Queen wonna tusala mu Entebbe Road. Shoprite share wonna oyo Entebbe Road akkirira n'ajja Ekibuye n'ajja Ezzana n'ajja Entebbe. Kankubuuzayo ekibuuzo. Buli yeddira emmamba muganda wo. Wanje? Buli yeddira emmamba muganda wo. Abenganda baba banganda n'omuziro guba muziro. Kakati nze oluguudo lukalu sigulako kintu lwa nsonga. Tekuli batembeeya. Abo si batembeeyi. Abatembeeyi be bakola bati. Beebo b'oyogedde. Ensonga lwaki tebakyali mu kibuga. Baba jamuja. Mu kibuga mwana batuuka ekiseera n'olabaye nga sigamba nti ekibuga kyali kifunze bufunze. Naye ekibuga kyetaagisamu organization. Kati mu kibuga mubaamu abeerimbikamu mubaamu bannakibuga. Kati omuntu w'essite ate oli gwe bayita ow'essite omulaba akwate nga gwe wayambadde ku ngatto y'ekibaliga nga zifaanagana. Engatto y'ekibaliga nga zifaanagana. Ate ntuuka nti awo. Njogera amazima kibeera kitya? Omusajja yanguze engatto Kaleerwe awo. Ku Kaleerwe? Kaleerwe this time Kaleerwe nali nkola plumbing. Kati nzija mbeera omuwasiwasi kyobalamu abapakuka mu kibuga weegenderezanga nnyo. Ekigatto kinkubye Max yammeka eyo. Nanga Max ebiri kitundu naye kusayako nkuba gumu kitundu. Leeta gumu kitundu. Namba lwasi leeta. Nange nagiteeka mu kaveera.
nenjipakira njisa mu bag ngende tuke wakanga za Kibaliga. Kati gwe muna Kampala muna Kampala mulimu omuntu muna Kampala aludde munate mulimu abagezi baamu nga takuba takola ki obula akwata mentale ku bwongo nti olina okuba omusajja omuki omugezigezi kati nze yava mu kyalo okuyingira mu Kampala ate seeyigulira nnyo ku muntu eyakulira mu Kampala. Anze mikwano gyange mbalina bangi nga bakulira mu Kampala nga yo okuva wano oba wa ogende Kampala nusu 10 kyokka nze nava ewaffe Kasanje nga bantwalira Kasanvu okutuuka e Kampala awo bawanjawulo kubanga nava Masaka najira na ku mmoloka z'amatooke zittata okutuuka e Kampala bawanjawulomu manye ekyandeeta era kyovula abasinze ne Mase ifas kam abasinze ofuna mu Kampala batono was all big with the disposable very cold batono bawulidde nnyo nti bagagga b'e Kampala yakulira Muyenga yakulira Munyonyo ng'agaggawalidde mu Kampala abasinga bagenze ne bagulayo mu kyalo gy'ova waliyo abali tebamanyiiyo naye ng'ate baazuulayo ekyamakulu yensonga lwaki kati nti bannakampala abamu abasinga bawulira ng'ate bakoze nnyo bizinensi nnene mu kyalo eyo kati nga ewaffe Kasanje abasinza okugulayo b'entebe wano era bw'otunuulira abantu b'entebe abali e Kasanje bangi big up nti baleese enkulaakulana mu kyalo kyaffe naye ate waliyo abali e Kasanje nga tasobola kuddagula poloti waabwe lwaki ati lwansonga tebamanyi evvalu ya kintu ati bw'otuuka wali kati kimanyi muno siniya bbi nsobola okulemera wano nga nze ndaba wano wasinga e Kasanje eno bagiyita Logan nsobola okubeera wano nga ndabanga eggulu ly'okunsi ebyaddala nga ndaba buli kyetaagisa wano weekiri kyenjagala mu bulamu bwange soko bisome soko bisome wano waliwo ndabyewo ebbanga lyemaze wano ndabyewo DSTVs yenene waliwo screen waliwo amataala gano agakyusa agabadde ndabe ne controller wali nga controllinga kubala ekimu tegali ndabyewo life green in the nature Rastafari fetutula mu green man kati ekifo kiri weva kiri lifeist nfuna buli kyenjagala ntudde mu kato neesigamye nkoze eki life yange nsobola okumalirawo obudde bwonna bwenjagala naye nti olaba ewalungi tewaba wammwe kyobadde oyita Kampala nti kati bw'okola by'okoze Kampala bayizayo waliyo empisa mingi Kampala agaana ebyaddala Kampala agaana bangi abakoze bizinesi Kampala nezigaana najja n'agikola mu kyalo n'akola oba n'akola restaurant oba n'akola showroom oba n'akola hardware naye nga eno oli bulungi kyokka ate eri yagaana ewasinga abantu abangi naye neweerabira nti abantu abangi buli omu abaako n'ebyakwasaganya Kampala rent wa bbeeyi ekitali e Kasanje nti okulaakulanya otya okubanga oli Kampala kati olina gy'okulaakulanira mu kyalo era ssente ziva zitya mu kyalo n'ozizza e Kampala ne zikola oba ssente ozijja otya e Kampala n'ozireeta mu kyalo ne zikulaakulana ne bafuka obugagga kati abantu abamu kitulemye nti twesibye nnyewa e Kampala munnakibuga yenna bwe bayita munnakibuga oba olina okubaako byotegeka ebbali w'ekibuga abagagga b'e Kampala bakiina abagagga b'e Kampala abasinga bategese nnyo ebbali w'e Kampala okusinga mu kyalo kitegeeza Kampala kugendayo kunonayo sente
odejo inovera ate Kampala kye kibuga ekikulu nze kati nina ne title egamba nti senior byolaba sobola kujja ku login nga sitimyewo sente genda maaso wansonga ki nze gwe wena ndabanga osobola okumpita okubeera MC I am Ricky Supercharger yes sir MC ndi DJ ate nga ndi freestyler ndi painter sizo walanze sisobola kujja mu kifo nga sizeewo kimawo sente lwansonga sinatuuka kweyolevo eyokucakalamu nze nkyakala nze nsinga n'abalina sente okucakala anti login kifo kyakucakalira tosobola kujja mukucakaliramu era nsobola okujjamu ng'ongambye omaye Ricky jangu obeere MC ku login nsinga n'anywedde nsinga nazo okunyweramu anti kuzize ku bagenda okumpa Ricky bana obala obuntuntu okiraba nti kati olina otegeka nti bwe ngenda mu kyalo ndi munna Kampala ngenda kulunda embizi ngenda kulunda enkoko ngenda kuliba oba ne bw'oba oguze 10 ku 10 ofune engeri gy'ogisalaasala ofune w'olimirako ebitooke 15 ofune w'olundira chicken ofune w'olundira pig ofune w'olundira oba mbaata ng'osobola okugyamu ka bizinesi akatonotono ebyo byogerako mpuliranga eby'omusajja obulamu bwa Kampala bulimu basajja bokka abakazi bo babeerawo batya mu ate no kankubuulire abakazi be bakyasinza okutegeka era abakazi abasinga nze nina abakazi bendabanga bannakibuga nga batandikawo n'amaduuka eno mu kyalo nga batandikawo bwadweya batandikawo obuntuntu faamu obutonotono ng'ate bakazi nga balina sente era nga mukazi yakukozesa nali mbaddeko n'omukazi nga yankozesa naye ng'ate wakajjansi awo bayitawo kajjansi oluguudo lw'e Kasanje nakawuka roodi kawuku abeerawo kawuku naye ng'ayina eyo baagula eyo ssebo okuva ku kyuma ky'emifaliso wali e Kasanje be baaguza n'ow'ekyuma ky'emifaliso wali e Kasanje ku nice form be baamuguza kati okutuuka wano be baagulawo okiraba naye baava site ne bajja ne bakola brand mu kyalo ne batunda n'okutunda so mulimu omuntu alina sente Kampala nga azisirikidde mu nnyumba nga talina nakyazikozesa ebyaddala mweziri nze nkimanyi mweziri naye nga nze nedda tesakasini nze nkimanyi mweziri tebaagala kwokya naye nga talina na ntegeka nkoze ntya era nzi brandi nze ntya kyovula nyingi bazikwatireyo mu mayumba obadde okimanyi muno kati Airtel bw'ogisevingako obukadde 2 okubuuza gye wazijja naye nga kampuni y'amasimu yesobola okubuuza gwe gye wajja sente zo gy'oseving ezo nteekateeka za gavumenti yateeka bambeera okitegedde kubanga banka zibadde zigenda zigwa ate banka yenteekateeka gavumenti gyakutongoza okukuuma sente z'abatuuze kati ate abantu bwe baati bateeka sente mu banka ne gavumenti baba baagala gifusuula kubanga gavumenti yewola sente za banka ezo tola nti oteeka sente mu banka waliwo enteekateeka gy'osobola oteeka sente mu banka nga bakwongera bakuwaayo ne ku magoba gwatereseeyo naye ng'olaba kati gavumenti abantu ababa beewoze sente ezo gavumenti ebitongole nti kati oba totadde mu banka oba ofiiriza ki gavumenti oba ofiiriza gavumenti kati kwe kuteekawo embeera nti waliwo omutemwa omuwendo ogulina okukoma okuteeka ku ssimu oba ku mobile money obadde okimanyi muno osobola okuma adi cash wo naye ng'ali mu bintu birala kale katugeze ku muntu atunda ebimuli nalima ebimuli byange obadde okimanyi muno omuntu w'ebimuli tajulira n'ebyo mbusima bagiyita kalense biki ebyo bakola ebyo manye kalense biki nti omuntu atunda ekimuli ojja kujja wange nalima ebimuli byange nabisuubula nguleko kamu sente zange mbeere nazo zeni investinge mu birala okisegeera kati seba kinkwasisa miliyoni zange 15 ate ngende banyongeremu amagoba toba muna Kampala genda ng'ogula obupolotipoloti ewalala teeka mu bintu ebirala sente ku emizigo leta ku simu yo tulabe eriko essaawa
Yasi namba ya simu. Olike sawa. Kale. Sawa 10. Kale. Zeni ogende ng'okola mbizi, ogende ng'osiga mu bintu ebirala. So munnakampala yenna oba olina okwawula wooli ne woolaga. Nze nalina muzeeyi wange yalina edduuka eyo weno gye bakanikira Wakiseka. Yalinayo edduuka naye ng'atajja mu kyalo azza mu kibuga, yafundikira eby'ekyalo biweddewo. Ate nga ne mu kibuga talinayo 5 ku 5. Kati weebuuza obulamu buba bugenda kunyigirawa. Olina okwawula munnakampala okoze otya okuba ng'osigadde ng'oli munnakibuga. Okiraba? Tikati simanyi na bwenyinza kunyonyola kuba ennaku weeri e Kampala. Anse mbalina nkubuuza naye abantu nga bali bubi e Kampala. E Kampala abantu bali bubi. Ate gamba bajjeyo ssente bazitwale mu kyalo ate nga bali bubi. Nanti olaba abantu bafuna ssente e Kampala naye kwesibayo. No omanyi nga bonaafuna ssente mu kintu katugeze betting. Bonaakuba betting milioni 3 ate nozza mu betting. Nganda era business ezisinga okola bozzaamu nekulaakulana. Bw'ojja mu business amagoba agasukka milioni 3 nga kapito wayo weeri toyongera gizzaamu. Kati ate abantu b'e Kampala gye bakola addira milioni 3 zafunye amagoba n'ayongera n'aleeta ng'ate ne kapito waali. Kati ono kapito gwoba olina okukozesa akolesedde milioni 3. Ate lwaki oddira kapito n'omuzza mu bizinensi? Ayimini amagoba gakuleetera milioni 3, kapito wa milioni 2 gwe wakozesa akuleetedde milioni 3, kapito wa milioni 2. Wakuba example gyoweereddeko ya betting ndala omusajja agenda okuba milioni 3 nga bakyaka bakamulyayo 7. Kati okirabye nti kale wateekamu aba ayagala kuzzaamu aggyeyo ssente ze zonna. No way. Ekimala. Kyogamba oli muzanyi wa zaa. Akyogamba olaba ne maje waliyo sizifaya. Oli muzanyi wa betting. No. Ekintu tekikukwata mentally. Bala gy'olaga bwe butabala gy'olaga na gy'ova. Wava mu nnaku wajjira ku motoka y'amanda. Wajjira transport yakutawaanya 5,000 ova mu kyalo Kamwenge wa ate ofunye connection ofunye ssente ate yo ekyavestinga e Kampala. No mind gisusse wooli olabe wawo otadde ssente zo wezigenda okuddiza. Ffenna akkiriza kugaana senior B tugenda kukola bye tukola tugenda sigala nga tuwummudde okukola. Ogenda wummulirawa. Ogenda wummulirawa myaka gyo 45 tosuubira giweza. Njagiweza. Kati ongamba otya nti ogenda sigala tukyali kantu. Kituufu osigalako kantu naye wa. Naye akantu kakolebwa kubanga kobeera tokakaalukana. Nedda gwe tolabayo abansinga obukulu nga batodde kantu bakakola okufa. Njogedde nabo be bana abalaba sakata munansonyiwa akantu kakolebwa naye kale nga okyakakalukana kale senior B bakyasobola okukubira amasimu. Omanyi senior oliwa kakati night ya lero badde olina okikuba tugenda kujja Kasenge n'omugamba ate ndi ku logini lero ninayo ki kandabo bannajja kankusindikira omwana eyo pressure. Okitegeera olina omumanya nti kati bizinensi zange ntambulira waka wange wendi leero nina omulamu. Obadde akimanyi muno mulimu abasajja kati abalina bizinensi nga takyakakalukana nnyo. Kati gwe muvubuka munnanga ndaba buno obudde tukyalina amaanyi. Nze senior B nkyasobola okudduka buno oluguudo lwa login nemumala kugaluka entuuka eri ku nnyanja wa ndi mukola road work nkyalina amaanyi agasobola okungamba situazina entebe ositwe ziri okole ziri ssente weeziri. Kitegeeza kati amaanyi goze ssente. Oli munnakampala ositula migugu okola ki okakalukana guno naguli okola mu dduuka gwewuyo omowino gwasekula ebinyeebwa wansi eri mukajja gwatambuza engoye
sente obubongo ozifuna okoze otya wiki njagala twale muko man tusomereko emirimu gye wakakola bukyanga otandika kusasulwa tandikira kugwasooka okusasula omulimu ogwasooka okusasula nali nsika chapati olesika chapati capital yali wani yaliwo teyali wange lwaki waguvaamu omulimu naguvaamu nga nfunye omulala wafuna mulimu ki nafuna ogwa plumbing wali wabisoma nayiga biigi wava ku chapati n'ogenda ku plumbing connection wagifuna oti nalina musajja wange waliwo kati nga gwe senior B bwe najja muno naye nga mu bbaala mulimu omusajja nga ajja n'agulira bataano bange yali 5 wa 5 wange abatulaba ng'ajja n'agulako chapati ngazigulira bakyaliwo nga tangulaako wabula nze mu bbaala nali n'abakyaliwe nga gwe senior B bwe naga nti ndi DJ naye nga nkimanyi wano kulooga eni tovaawo ne ŋŋamba ekitufu njagala endongo senior B ono mukwano gwange ne ŋŋamba senior B lwaki twanjigiriza mwana mu laptop nange nenkuba by the way biseera bye yazalina monitor nga tukozesa computer kibuto yali ddero eno stand flat ne mugamba lwaki twanjigirizaamu nangamba ojja kumpaakayo nusu 20,000 n'akakomando ka 15,000 buli ddeiri kogwe neŋŋamba njabbe kuwa nze njagala kuyiga ki plumbing njagala kuyiga computer olunyumiza olugendo olukutwala ku plumbing genda maaso kati ne tubeera mu bbaala by the way bbaala bagiyita kirapaabu eri awo nansana ku buyinja omusajja bamuyita Mr. Richard musomesa naye simanyi lwaki abasomesa bakola nnyo ebbaala genda maaso kati nga mulimu bakyali bange oli DJ Benji gwe nakunyumirizaako olunaku olumu kati naŋŋamba nja kuyigiriza ne ŋŋenda nga njagala oyiga ebidongo kati nanjigiriza naye ng'olunaku akima 10 akima 2 n'akima n'akakomando ka 15,000 ze 13 mwezi yabikimira bbanga ki nze nayigira omwezi gumu computer eyo software oyowa window mix DJ ojja kubisaako otya ekifaananyi okola otya tayito okutambula ku screen nga kuliko erinnya lyo olikodinga otya non-stop okuba nga go playing non-stop yo nga bwe mpulira ezizo ze nkozesa ku drive zange kati ebyo byonna nfuluma atya mu sound ndikodinga atya okulaba this is a DJ Ricky basajja bange abagondi baliriddawa bankolera drop bagala tolinamu ssente Jam Factory bagala tolinamu ssente bankolera drop bayagala bajje bayimbeko eyo nga tosaamu kati okiraba ebyo byonna nembikuŋŋaanya wamu nemmanya bakikola we bati yakikolera omwezi mulamba omusajja ne bangoba ne ku mulimu anti nga buli kadda nzijonkera ebyadda omulimu ne bagungobako kakati nentandika okudda mu bbala nga ndi dormant mbeera omwo nga n'okuyigiriza takyakuyigiriza nga nayiga naye nga n'okumpa kompyuta tagimpa ate bosi we waali kati alala ate otwale omulimu gwe okiraba kati ng'oluusi ampaamu mukama we ng'agenze kakati balina mukwano gwabwe nga bamuyita manager Ivo manager Ivo oyo eyanjigiriza plumbing naye atya n'ekikazi kye yali akwana kati ekikazi nga kikwano kyaffe kati ate nga yatwalayo mukwano gwange ng'amukolera naye nga munafu bamuyita DJ Kimuswaga naye yali munafu ng'amutwalayo otema ebisenge smart trench nga munafu tasobola kakati ekikazi ne kiŋŋamba ne mbagamba naye omanyi njagala omulimu gwakola nga maze wiiki nga 2 nga be bansuza njagala okukola omulimu omulala kuba nze ndi musajja mukozi sisobola kubeerawo nga sirina mulimu gwenkola kimpisa bubi kati Monica ngamba waliwo omukyala ankwana naye nalaba boy afuna ssente abeera ne ssente ajja n'atugulira nga bwe tunatula wano nga bula manager Alex oyo ajja n'atuwaamu n'atuwokyayo esegera ng'abeera nasala ku kibulooka kati olunaku lumu ampe ennamba yangamba naye mukubireko olabe oba anakuwa omulimu genda omukubira nga yeetaaga omulimu Monica nankonekitinga nogenda mu plumbing kati ova mu plumbing yoddako ki
Beba mu plumbing. Yo wafuna yo kusente mu plumbing. Mu plumbing ekyanzi jayo nga ampa mutwalo. Ngoyagala meka. Ate nga nsuza. Okiraba. Baga mu plumbing nafunayo sente ne pangisa nyumba e Kampala ebintu byange landlord n'abitwala. Nga yali ya meka rent. Rent yali ya mitwalo 4. Baba kubanja meka. Yali mmanja emyezi 2 kati nezije natete mu kigagga. Nensoka nenvaako mu plumbing. Nezije ate omanyi mwana omuzimu gwa chapati bwe gukwata bakery. Bwe gukwata. Gwo muntu omusisi w'ebyokulya toyinza kumuzza abantu walala. Era safari atamwa. Ogwena tete mu kigagga. Oddamu chapati. Nezija nensika chapati awo. Nefuna emitwalo gya 19 nali ngiteeka mu kibiina. Kati nzija nsasula landlord wange we nava. Bana mala emyezi 2 nga sidda waka. Nzija ngamba kahine kube kino ekituba sate. Ngenda okujja nga landlord ebintu yabitwala. Nga ne batabani be kubasula yantama. Ng'ennyumba erimu abantu abalala. Ngerimu abantu abalala. Nga n'engoye zange empya zinaleka mu batabani be zibambala. Waliso gwange gwe. Nensiraanamu awo. Kakati nensijukira ennamba ya Monica. Monica yali mukwano gwange tukuba ffenna ebisatu. Kakati tuba tuli eyo mu ghetto. Monica ngamba naye omusajja amukubira gwe nagamba. Mukunyokamu awo. Ne mugamba mwana saamukubira. Nangamba enamba yo kyagiye naye nga sina na simu. Namukubira. Namubuuza manager yivo leero ogenda kujja kenna bweru. Naga leero akumeka lwa mukaaga kanzijeko nywere mu kira. Najja. Kati enkeera waalwo. Yayina wagenda okukola. Eno ku Old Kampala Kamisi Road. Waliwo hoteli bagiyita Olwedde. Kati agamba nino mwana gwange ono mutwale mukole naye. Nga mugamba ekyakola eki? Akere nakeera banna wanje. Nengenda ne tukola nyindo kulaba bwe ekifalo kimbeeramu ate ng'omusajja ansuza nali sina wa kusula. Naye nga nsuza muwulu. Nga nsuza nembeera naye tutambuza obulamu. Kakati plumbing antamira wano mu COVID. Ngenda okukola mwana ekitwalo tekimmala. Kati mwenandako ebbese mu kyalo. Nenkuba ku broker nendaba nga nsobola otundayo ssebo broker zifuna ssente. Laila. Abakubi ba broker bafuna ssente. Nyumba kyetaliko broker. Zikola zitya? Nyumba kyetaliko broker neyo kwezi. Anti zikola zitya? Broker kati eri mu 2. Obeera okuba broker 1,200. Kitwala banga kyokuba broker 1000. Tekitwala banga nze olunaku nkuba broker 1500. Ate nga nettaka nze ndyesombera. Broker 2,200 lindako. Eziyidde oba embisi? Eziyidde. Katola process y'okwoche. Kati ogenda okubala capital ng'otaddemu 4,000 oba 5 okubye broker 7. Broker 7 ku 2,200 ogenda okubala nga gomanyi sente mmeka? Milioni 1,400. 1,400. Kati jjako 1,400. Osagaza akakambi. Jjako abapanzi ba 10,000. 9. Jjako abokya ba 10,000. 8. Kati oba ngamba ki? Enku. Anti nze nagambye 1,200. Kati jjako abapanzi 10,000. Olinamu enkaaga era? Siba mugagga mu mwezi gwo. Myezi 2. Naye nga wano waliwo omulimu omwezi 2 okusobola okuba 6,000. Anti mulimu abakola nga akolera 8,000 kakadde omwezi nga yakeera wonna wansi abbeire. Gwe wasoma osomesa abaana wawulidde omwezi gumu omwana eyasoma nga wampapula ayina ne gadgeti ze kwakolera. Nange wano nsobola okufuna 8,000 nina bensinga. Nsobola okubabula nga obusate 10,000 kumalako omwezi ziba sente mmeka? Oba 9. Ndi muna Kampala. Simple logic. Oyina ovala engeri gy'ofunamu mu nsi eno. Okiraba mulimu omuntu alina sente nnyingi naye nga ekituufu talina investment. Nga talina investment ate nga atya okwekwata ku bantu. So osobola branding abantu awalala wonna. Osobola okukola buli kyoyagala. So nti munnakibuga oyina okweteekerateekera. Olina okumanya sente zo bwe zitaafiire. Katonda akuwadde sente oba ozijjeewa
Obozikibwa mulimu azijja mu gavumenti. Mulimu akakalu kanofuna sente ze Katonda nazimuwa. Mulimu nganza ayiya nti neteeka mu transport nezijja wano. Oba abamu ne bannyambako bakama bange nekubidde obulango kati nga gwe DJ Senior bino mpita. Nompa obudde. Nazze 7 tuli wano. Basegeera ne tukolera abantu. Nomana nonjo kyayo. Basegeera nti oyino yiya okulaba mu Nakampala obaddewo otya sente zo joyina emitwalo 5 oba 6 ogikoze otya kitufu mulimu omuntu alina Kampala nga alina family wava mu broker nokola kyekirala bwenava mu broker kati nenyingira painting sigalanje man wavude bine bya freestyle osimanya na MC ebyo this is my talent ndi munze nekati emirimu gye munyongeddeko nga mwe bakyali bange lanji basasula bate lanji pota asasulwa kyesatu buli lunaku pota inginiya asasula emitwalo 6 nga oli inginiya nakusanga n'ekizimbe omusiga wano ku login n'oleeta inginiya w'omulala then mwinawo bapota 3 kyesatu bapota nze nsasula emitwalo 6 inginiya lanji afula ensonga lwangi weather guard bucket eja eri mitwalo 328 katato ngamba otanza agisiga nti ngenda gisigira mutwalo okiraba weather guard eri mitwalo 28 ongamba otya nti nza agisiga ngenda gisigira mutwalo ebyaddala mani nagisigira emitwalo 6 7 nsonga nekyosiga kya bbeeyi wetaaga omukugu kisiiga kati toyinza beeraawo ng'oli extual dormant ate ddala abaana b'omugeto mwana tugezeeko yiga emirimu mingi nnyo ono lwaki ampita supercharger universal charger nze gwe nkwatako nkukola nga ate ndi perfectly ate FM yetaddeko etya kakojjako FM eno waliyo network olaba kasika ewuwo tekasika wange tekasika ate nga kenina mwana ngate radio naye mwana batulaba boy mbadagidde nnyo kati Dembe FM wajulira mboti waliyo kati mwana batulaba naye kirungi kasita bakuba ennamba neyitamu eyitamu naye nange neetaga ka smartphone mwana okiraba nti nsobola okukola video zonna ne mbakolera ne mbabulira ekiriwo nenze musajja amaboy kabalage wali bulungi wali okalaba sina nawe nsobola kubaddira mu comment section osegeera tosana bebaza ndi bane mbalira video eno tulete endala subscribe mbagamba scrolling live mbagamba streaming mbagamba likes mbagamba comment section nenze kati commentingira babatano yamani osobola obikola ogamba mugagawo mugaga inakola nongulira netagaya akasimu nyongera okuweereza video kameka ne bakaba ka mitwalo 2 inshallah ojja kafuna manyi waliwo alabaawo yamani ne bakaba ka mitwalo 2 Madina juice wandi bikoze bukozi alali osegeera yamani akasimu kamit ne bakaba ka 15 kale mpayo 8 ngende nzijeyo muloni osana okayingira muloni nsobola okayingira muloni ne bankuweereza live neera naawo njotaayo oli musajja wa njotaayo ekyenangula yakasimu ayi nange nabadde manyi ogenda kujja na Alex atukoleko nga we yatukolako luli mu kamera mwana naye leero naye manager Alex oyo njamuyogera nina abagagga lwakuba mwana amaziga mangi maziga kulokota paka eno ku ntumbu mu Nakampala nonya wo investment woteka sente zo mu Nakampala olina okuba omubuufu mu Nakampala olina okuba omukujjukujju nefe ate nga batulaga boyogera omukujjukujju fe nga batulaga nti mu Nakampala alina kuba muyayi Nakampala alina kuba muyayi abo beberimbika mu kibuga kyalema nti agenda mulimu by the way kambose bano 5 banga abatika abantu emigugu
ku bus station linki simanya akina jagwa wetisa omuntu gwe weesiga ebintu byo osegera ogenda Mbalala ogenda Kyaggwe ogenda Butambala ogenda 40 okitegeera omuntu abula n'omugugu gwo nsonga bannakampala tulina amagezi mangi omusanga enjala yabulumye dda ayiza sente ziganje ayiza buli kimu kiganje ate oneetisa omugugu mwana okitegeera ate Kampala waliyo abantu bangi be bakoze ne bakaaba n'omukazi obaddewo ko ng'olaba abayayi bayisamu emigugu gy'ababbulu wali oyitira ogenda ku linki waliwo ekijegera awo osalira waliwo ekizimbe kisalamu paka ku Bululuumu kakati nno omukazi yakaaba amaziga omugugu omuyayi yagutwala naye balina okukaabamu naye nze nagoberera omuyayi mpaka yayitira mpaka mu basi za Jagwa nayambuka n'alinnya kuba nze nalaba omukazi gwe nali mpitawo bayizawe nali nva n'akasanje nenzijjamu ako ka basi tamino kati omukazi atikka omusajja omugugu kati bwe yamutikka amubulirako ku kijegere kukigenda ku Bululuumu wabawo abantu bangi bakudde kati yamusaala nakirira ku amu waliwo ka police station akali awo kati ate omukazi yasigala ali ku lubalaza lwa Bululuumu n'asala n'ayingira ekizimbe kya paaka empya n'ajja kweno supermarket yani ono wa Buganda BMK rest in peace wa Buganda supermarket bakiranga nnyo ku BBS ekizimbe kati yayitaawo n'afuluma n'ayambuka odi Kampala nze natwala obudde bwange naye nga kangoberera omuyayi ono ndaba abantu be baba boyi yakitwala ekigugu ky'omuyayi eky'omukazi n'agutwala omukazi era kasana mutuusa wali ku supermarket paka empya nze n'enkomawo ndaba omukazi kyaliko ng'ali ka poliisi wakaabira kitegeeza olina okuba shuwa olina okuba ng'olina amaanyi Kampala olina okuba taa nti omuntu w'ekyala alina amaanyi era omuntu w'ekyala asinga omuntu w'e Kampala okuwummula bawummula nnyo mu kyalo akeera ssaawa emu n'agenda n'alima saa 5 abanyuse osegedde kyokka omuntu w'e Kampala ssaawa 5 oba butandise okukola kuba wakatandika genda mu wino olabe abakazi eri abatunda amasuuka genda ku baana bayimba engoye mu wino aba butandise okukola wayimbako ku ngoye nnyo kati nagwo mulimu bakuwandika ogusaba wa 5 ya connecting nagamba mwana jangu oyimbire manager Alex Engoye ayina asubula endiboota ne bazisubula ne bazireeta omuvumba kati nga guno gwendimu sitako wanante ku sati mpya muvumba satu biri ofuna mikolo nako ona kuba ku emitwalo ebiri nga kuliko nalancha kweza okwebuulira okubye nayo kikyo itokuba anti era obusati mbutundira wali kwogendera okima amazzi nga ntundayo obusatu ogendera okima amazzi okisegeera olaba nze mba nkubaliza wekkubira kuba nange era sinza kunyuka nakyebiri nga transport nkozesa 7 gumu 3 ate gwe nina okulya ekyeggulo ate n'enkyodde n'okudigidamu ekiro nina okubayo safari akanaana omanya nti akanaana kanakola ku transport ekyebiri ddeya okiraba nti olina okuba omugezigezi ate nga si mububi sinyize muntu nze sinanya musazi wansawo omusazi wansawo e Kampala nabaana basuula ebisente bwe musanga simunenya ati abakubye mu lofiiti ebyaddala bamunnakibuga ani nze nkusaza ensawo yo nkunyizeewa genda onoonya ebintu byo nga tobiraba ogula ebirala nenya nnyo omubbi amenya amayumba okusinga omusazi w'ensawo aba mugezi wali osudde ku kisente sisulanga ku kisente just bakinsuulirako bakikosega naawe era kwaliwo akasente nenkatwala kubako akalamu akasooka kungulu akasooka kaba kalamu ate ke kamasu nabula nako naye omuyaye yangoba bulasa
Nenda katwala. Wakasokola ko kirino kikasuka nawe. Teyakimanya nti yakasulira yalamani. Ate mugezi we Kampala nenkatwala. Banze. Bakugoba. By the way, waliwo nane life gye nayitamu endala. Omubbi asobola okukubira enduulu. Nti gwe mubbi gwabbyeko ebintu. Nali awo natete mu kigagga. Kavala bafiya mbi. Okutya. Kubi nnyo. Nze omusajja yanjigiriza ogenda okugamba abantu nti sebo Senior ntunda Rwenzori. Rwenzori echupa ya 2.5. Nenga echupa ya 2.5. Yabbi. Kate lwaki ompe 2.5. Kandi kisinzira woli. Kati wano ku login hiyo ya kakaaga. Eyo. Kati abezanza sobola jukwata n'enjitembe ya n'enjikubuza kasanvu 5. Kandi kyabadde gamba kisinzira wawoli. Okitegeera nti nkulumbye sikutidde nezira nekugamba ensonga yange kyekiringa nze sitakusaba mulimu. Ne wano ku login ngusabawo ne bagumpa ate nga ngulina walwawo gono nsanga nga kuba MC boyina gwe DJ waawo ali mu sati ya red wa papo wa maroon yazo nabuzo n'abana bameka ye manager Alex manager wa wano yazo mushedzi yazo mushedzi wano atudde wali muyembe manager Alex nsobola mutu ate goli mwango kuba manager Alex nsobola mutu kuba we kasanye manager Alex akwangoyira oshagera sobola mutu kyane mugali kiri nizo tandikira mugoba kirina tomugamba ntino senior bia ntumi oyogere kwa bibyo yaman nsobola mutu kyana agompa twansonga munna Kampala oyina okuba ne language eri beautiful oyina okubanga osobola oteka ekintu ku board Kutebo. Kikyoleta kutebo. Manyi abagaga be Kampala bonna. Era bonna abatwa abagaga be Kampala bakimanyi. Nti ayagala kintu kiri kutebo. Ayagala kintu kivudde mu field. By the way, nsonga abamu oluusi banyigirizaamu abakozi. Naye temutunyiga nnyo. Okitegeera embeera gye mpitamu teri atagimanyi. Naye ate tonyiga nnyo. Emba ndese ekintu ku board. Kitwale nga kyekyo okitegeera so munna Kampala yembeera gyayitamu abatulaba video ene press wako Shalom Supermarket wali e Nalugala ku luguudo oluva Ntebe Road nga luddagaluga mulongoti ogusooka ogende okole shopping genda shopping la family soko yonna go muwulu nawo wa family bali kwetegekedde bakulinze balina ebintu ebipya nga webiri ate nga biri affordable tebaseera namba zaabwe ko ziri ku screen yawo bakubireko obanga olina information gye weetaaga esinga waawo oba olina stock gye weetaaga okuconfirminga oba weeri wamu ne bannafa ba Appellation Medical Health Care wali Enkumba ku Bitaala opposite King Sport waggulu awo gendawo bakujjanjabe bajjanjaba bazaaza bakola scan eza buli kika bajjanjaba obulwadde bwonna nkujjukize nti ne login lounge galuga bwetubera buli lunaku lwa Friday bera bucket night ate login lounge ebeera nzigule buli lunaku lwa wiiki ebeera nzigule akanyama we kali steady heavy lwakusatu ebeera unplugged wenezidde band ekuba paka kuwulira bubi saako n'ennaku za weekend ennyuvu kamala login kutegeeza nti ennaku z'omwezi nga 28 mwezi ogw'Okumi egenda kuba la Pork Branch Festival season ey'okubiri tukomawo n'amaanyi nnyo ddala beera ng'ogobera emikutu gino okumanya ebisingawo oba genda ku mikutu gya login lounge galuga ku mikutu gyonna olabe information nga bw'ebeera na point ba ebwaya olunaku olwokubiri naye beera bucket night mbaayo nga tusabula disco nti ne bw'obanga wasaze nnyanja nga wayise ku kidyeri eri okusula ebisulo weebiri weebaka ate ne bw'obanga oyagala escort mu bisulo amufunirawo beeyi powa ddala yes jakutegeeza nti abanafu aba smart handling hygiene bakuŋŋaanyiza kasasiro bonna wobeera oli wonna bamuno nakasoba nga oli mu Katabi Town Council wekwate smart handling hygiene bajje bakuŋŋaanyize kasasiro basimula booza ne peva booza ne tiles
baboza n'emitto entebe zino sofa ziba zidugadde bafuuwira n'okugoba ebikune ebiyenje mu nnyumba yo. Smart handling hygiene. Enamba zaabwe nazo we ziri ku screen awo bakubireko. Wamu ne Aperife Bar tukutuusaako buli kyoyagala. Ebbaala yaffe Aperife eri Dampozi eri Kasanja oyita ku polisi nokirawo wansi wa manager Alex. Tukuleetedde wifi, tukuleetedde ekipya mu birungo byonna. Naye Kasanja ogaba wifi y'obwereere abawadde nnyo. Era jangu ku Aperife Bar loginga, subscribinga, kyonna kyoyagala kola business. Muma balina international business azikolera ku network. Jangu ku Aperife waliwo buli kyoyagala. Emiryango giba miggule buli lunaku. Tukutegeeza olw'omukaaga tubaawo ne package yammwe gwe mudigize Madina Juice. Madina Juice kolera ka juice akaoma esegeera kali fit genda we Kasanje nga ku Shell mabega police wa Madina Juice wano wansi wano wanyera mafuta ku Shell yechengulwao ainawo ka juice akaoma wamu nango omusajja yes bo Universal charger. Akola gono na guli. Kwa mulimu gonja gukola ndi painter. Wesegeera. So kusimu yange 070 35 28 89 ngokutuusaako buki bulungi. Okay. Munna Kampala. Kale toyanza nnyo. Toyanze. So abekasanje batulabira. Ntumirako kantumirako ku tumira ntumira ku manager misi awo ayochenko ka wansi mkaogo Ben Service electronics akanika amasimu gonna obo yagala chosa software obo yagala kujja oyakole byo kubululumu ajiwa tayiwa za company yagana nene uli wesegeera Ben Service awo mkaogo wesegeera byonna Ben Service abikolako. So bakama baffe bonna abandaba sobola okumpa ne kubira kalango sakata gemaanyi DJ Senior B gwe mulamwa nze Universal Charger Rickman osobola okumpa omulimu gwonna MC DJ ndi painter nze ndi plumber Oli Baker. Wajita bani? Bakery. Nesere sweeper. Kale. Awizegera. So, big up Sakata, big up Ntebe, big up Nakauka, big up Kasanje, big up Kampala, big up Chitukutwe. Ayewa. Mchare. Salamayanja, Osegera. Kale. Yeah, man.